3 tuli mu mwezi gwa 8 omwaka tugutwaliriza. Yali ya planning okugula ettaka ku mwaka guno yanguwa, ya planning ozaalira mu guno oba tonnalufuna olireeti bingi ng'abipulaningira omwaka guno nga tebikyasoboka ng'olina birinda kujja tukate era tebunnakukwata nnyo okyasobola okuddukadduka n'otuukiriza ebimu ku birooto byo omwaka gwe gumu. Tusanyuse nno okubalaba mwenna abazze okweyongera okumanya. Tuzibwamu nnyo amaanyi abantu abafaayo okugoberera, abantu abafaayo okuyiga, abantu abakwata mu nsawo zaabwe ne bagamba nti abalala kabayige. Waliyo yabagamba we baggalawo eri atajja kulokoka, n'akwata mu nsawo ye n'atuteekamu n'agamba nedda, kanteekewo kino, kanteekewo kino, kanteekewo kino, kanteekewo kino, kansindikeyo kasoda ka musumba. Kwegamba mwenna abakwaseeko mu nsawo zammwe okuwagira obuweerezo bwa harvest tubeebaza. Senga tubadde tusobola twali kyalidde omu ku omu nga tujja oba na kapaani oba naki etuliirako wamu okulaga nti tusiima era tusiima. Engeri yokka gye tuyinza okikulagamu tetujja kuwummula mpaka nga tutuukiriza omulimu gwa Mukama waffe Yesu Kristo. Ababaddeyo mu bafumbo mukulike eyo. Leero tubadde twakyaliddwa ababuulizi ab'amaanyi okuva mu England, mu Bungereza. Kati gwe oli eyo, oli mu Uganda, twakuleetedde ababuulizi ab'amaanyi, wasirikidde waka. So twebaza Katonda. We got a very good family, the Mwesigwas, ne batukola obulungi bungi olunaku lwa leero live from England. Nze ebintu ebyo binnyumira okubanga ninako omusumba mbuliranga ayina gyali gye siri ne mmanyaako ku bintu by'ensi gye siriimu, kuba musumba mukuye ayinza okumbulira ku atmosphere gye ndimu, ate oba oliawo Katonda nansumusaamu n'enfuluma ne ngenda mu England ne ntuuka eyo omukyala ne mukuba oluyi ne bansiba. Kwewane waffe Uganda poliisi obawaayo 2 ne bakuta eri ng'ate musango gwa naggomola. So okuyigira ku bantu abaliko mu nsi endala nze kinnyumira nnyo era mpeereddwa omukisa. So nkyogera kusaaliza ggwe omufumbo atabaddeeko nti n'olwenkya weetuli, naye kkiriza leero osubiddwamuuko newankubadde audio gyeziri ku gurupu yaffe ey'abafumbo. Twebaza Katonda olwammwe mwenna, olw'abantu bonna na buli omu afaayo okulaba nga buli kimu kitambula bulungi, eri abafaayo okulaba nga musumba musanyufu, eri abafaayo okulaba ng'obuweereza buteredde, mwenna abacreating atmosphere eri calm, eri favorable mwe tuwangaalira, mwe tuweerereza. Ebiro si birungi, naye eriyo abantu abataddewo abayiyeewo omubiri ku lw'obuweereza. Tubeebaza nnyo. Jo tweyongeddeyooko ku kintu ekya repentance, okwenenya abooluganda twagala tukisse ku level eyaffe abalokole, tukitegeere mu ngeri ennyangu nga yebagamba nti tugenda kwenenya, nti ogenda kwenenya ng'omanya ki ky'olina okuyitamu, kuba abalokole bangi tuyina tuganya okweyongerayongera mu maaso nga tuyina ebitusibye oluusi ng'essaala zaffe tezikyatuuka mu maaso ga Katonda, ng'ekibi kituyinza obungi. Ekyawandiikibwa kiri eri mu Yobu nti jjawo ekibi ekiri mu ngalo zo. So ekintu ekiyinza okutuyamba
twagamba detergent oba sabbuuni atulongoosa okujjawo ekibi ekiri mu ngalo zaffe twakuyita kwenenya. Ne tukugamba nti ebiwawaatiro ebituyamba mulokole ekitubuza emirembe abasinga kibi. Sitaani buli wakutunulira bwati agamba oyo ayinamu ekyange, ayinamu okulimba kwange, ayinamu obwenzi bwange, ayinamu kino, nga okyaliko likodilebo y'omubi ku bulamu bwo, nga tuyina okukwata ebya sitaani tubimuddize tutambule bulungi ne Katonda. Ekintu kyokka ekiyinza okukomya enkolagana yaffe ne tuwemukira sitaani ne tumugamba tukutadde kwenenya. Kyova olaba tutuuka ne tubagamba nti waliwo kye tuyita false conversion, nga mulokole walokoka naye okulokoka ko nga kukyamu. Mujjukira atusomesa endagaano ya healing ti musumba alina be bazzaamu okwatula. Oyinza okuba nga walokoka naye nga password gye wayingirira ku nsawo ya mukama waffe, ayina emmotoka, ayina biki, naye nga ate password enkulu etuyingiza obulokozi guyina kuba musaalaba. Ate omusaalaba tugutuukako nakwenenya. Kyetuva tugamba nti tuyita mu gye tuyita repentant prayer, essaala ey'okwenenya gye batuzzaamu, naye bajja gituyitiramu musumba ng'omubulizi w'enjiri ku kintu ekyo. Njagala akituyambyeko nnyo. Essaala ey'okwenenya eyo yeebeera etya yetukulembeza abantu nga tubaatuza. Kuba bangi mutukubira amasimu, mpulidde ono enjiri, musumba nyamba mumukulembere mu ssaala, naye tugenda bajja gituyitiramuuko. Naye gyo twagambye okwenenya kuleetebwa ebintu bisatu. Ekintu ekisooka twagambye ekigambo kya Katonda, okusinziira ku bikolwa by'abatume 2:38. Ekigambo kya Katonda yendabirwamu buli mulokole mwe tweraba, kye twalabye jjo. Ne tugamba nti we bagenda kukinaabira okunaaba, ekinaabiro bakikolanga mu ndabirwamu ng'olina okweraba bulungi. Yakobo 1:21 agamba nti omuntu oyo eyeraba mu ndabirwamu ne yeerabira kyalabye, nti omuntu atakola asome ekigambo kya Katonda n'atakikola abanga omuntu eyerabye mu ndabirwamu ne yeerabira bwali. I have paraphrased it, naye nga kyawandiikibwa kyekyo, Yakobo 1:21. So twagala tumanye, twagambye kati endabirwamu yaffe ng'omulokole Bible. Eri Bible netugamba nti ekigambo kya Katonda ye plumb line kwe twepimira. Kati abamu nga twepimira ku basumba, twepimira ku ki, ye Yesu yatuwa standard eyiye kigambo kya Katonda. Kati buli woowulira ng'olinayo ekyawandiikibwa ky'osobya, otambulira mu bubi. Olutalo lwe tubaddeko nga last chance lwakuzza byawandiikibwa mu bituufu bwabyo. Ne tugamba kino kirina kubeera bwe kiti, ekyawandiikibwa wano kigamba bwe kiti, Bayibuli egamba bweti. Tulwanye nnyo obutasimba ndowooza zaffe mu lugendo luno lwonna. Era woonoddayo n'osoma watono nnyo wojja okugamba nti wano mukuye yayogeranga ye, yasimbanga Bayibuli, asimbye Bayibuli n'asimba Bayibuli. Kyetubadde tulwana nakyo. Kati ekigambo kya Katonda bwe tuba nga babadde bakikuterawo nga tokyepimaamu, gwe kizibu. Bayibuli twagambye yesooka okuleeta okwenenya oba yesooka okuleeta conviction ku mutima gwaffe, tuwe tutegeera amazima. Amazima ganatufuula ab'eddembe buli wootegeera amazima. Ne tugamba ekyokubiri, Omwoyo Omutukuvu, conviction. Oyinza okusoma ekigambo n'okisoma naye olumu Omwoyo Omutukuvu buli wakikubako ttooki kitandika okuleeta okunyolwa okw'okwenenya mu bulamu bw'omuntu. So Omwoyo Omutukuvu jjukira yitwagamba repentance is a grace. Kati nga tugamba bannaffe nti baava mu kisa, naawe ateenenya wava mu kisa kuba kisa kya Katonda. It's a grace of God. Kisa Katonda kyatuwa buli muntu gw'olaba nga takyasobola kwenenya ekisa takiyina. Era abamu newoona omukuba emisumaali, newoona okola ki, ekisa kye eky'okwenenya tekiriiwo. So Omwoyo Omutukuvu yakola conviction. Ne tugamba level endala yabadde ya humanity.
nti okwenenya kuyinza okuleetebwa obw'obuntu n'okisanga ng'olina okwenenya abaana obakubye oba ovumye oba okoze ekintu ky'otasuubirwa yesu okikoze ku muntu akuli wansi naye ne weekanga ng'olina okwenenya ku lw'obuntu for the case of humanity. Era ne tugamba nti kyangu nnyo mu bulamu okunnyonnyola ekintu nga tukozesa kye kitali. Ojjukira olugero lw'abazibu abasatu abagenda okulaba enjovu. Oli n'akwata ku matu, oli n'akwata ku kakira, mulala n'akwata ku bbuto. Abooluganda kati n'okwenenya tuzze tukukuleetera enjovu, tugireetedde balaba, tugireetedde balamu, tukuleetedde enjovu, tugenda gikunnyonnyola yonna mu bwaguuga bwayo. Naye twatandise nga tugamba tusobola okukinnyonnyola nga tukozesa ekintu kye kitali. Lwaki? Abasinga definition ze tulina eza repentance ntu. Era ojja kwekanga ng'ezisinga zabadde zigwa mu bintu bino bye twayogeddeko. Ne tugamba repentance is not repetition of sin. Si kuddiŋŋana kibi, si kuddiŋŋana kibi, si kubeera awo n'okiddamu. Abaganda tugamba ekibi wekiyitiira obungi kifuuka kirungi, kifuuka kituufu. Ekifu wekiyitiira obungi kifuuka kituufu. Bw'obeera ewaka nga muvuma nnyo otandika okulaba nga okuvuma it's a standard, it's normal. Kati repetition of sin tejja kifuula kituufu. Abalokole bintu bingi bye tukkiriza mu masekkati gaffe olw'okuba ensi yabyembulesinga, naye nga g'amazima standard ya Bible teri bisimba bingi nga tuze tubyappreciatinga ne tubireeta mu masekkati gaffe ne tubiyingiza ne tubibeeramu ne tutuuka tekirina buzibu, we appreciate them, naye nga standard ya Bible esigala eyimiridde. Kristo fe abatambula ne tuva waali asigala akyalinga bwali. So ffe tusigala tuddiŋŋana ekibi kyaffe ne kifuuka kituufu mu ffe. Okusaaga, okujoomanyooma, okuvuma, mulimu ebintu bye twafuula lifestyle ng'abalokole, naye ng'amazima si ye standard ya Bible, nga bijjawo loyalite eri gye twasomako mu tabanako. Abajjukira tabanako twagamba nti tutambula nga bakabaka. G'amazima kabaka wa Buganda alina ebintu byatakolanga mpaka leero kuba kabaka, wadde omulembe gukyuse, wadde kikyalina byaganya okukyusa. Kati naffe bakabaka ab'obwakabaka bwa Katonda tulina okwegendereza nga tu-appreciatinga ebintu ebimu. Repetition of sin is not repentance. Ne tugamba ekyokubiri is not laughing at sin. Si kusekerera kibi as a common habit in our Christian circles. Tumanyi okukisekerera ne tusekerera sitaani nga g'amazima n'oluusi sitaani si ye yakkema naye n'omusekerera. N'oseka nnyo mu musekerere sitaani nga takutuukanga nako, tamanyi nawe ofaanana, naye n'omusekerera ne tumuvuma agannyo ne tumuvuma ebiki. We try to laugh at sin nti in this guise of we are minimizing it. Wetugamba naye bannaaye okwo si kwenenya, si kwenenya. Ne tugamba ekyokubiri is not justification of sin. Si kwejjeereza ku lwa kibi. Abasinga ekibi kyaffe tufuna engeri gye tukibikkiriza. Sasse muntu namunyigidde bunyigizi, sasse muntu. Tulina ebintu bye tuteekateekawo ne tukyejjeereza n'olabika ng'omutuufu, n'olabika ng'omutuufu. Kale naali musse na bussi, Mukama yannyambye namukubye ejjinja. So you try to justify your sin ne weedefendinga. Ne tugamba si kwejjeereza, si kwedefendinga. Self defense mu bino tejja kuyamba. Ne tugamba ekyokuna nti is not hardening of spiritual arteries. Kino era kiri nnyo mu bannaffe ab'ekisa. Bo bagamba buli wowulira conviction ejja ku mutima. Bannaffe aba extreme grace kankitereeze bagamba buli woofuna conviction ejja ku mutima nti olina okulwana nnyo conviction eyo eveewo. Olina okulwana ennyo. Era bo bagamba w'ogiwulira either teekako loud music ofuba okulaba nga tokiwulira nti aba sitaani nga yakulumiriza.
That's their standard. Bwe kye basimba naye ffe tugambye okwo si kwenenya, si kuguma mutima, si kukalubya mutima n'ogumamu. Abasinga olw'okuba Katonda oba atakyatta oba ekkanisa ze zaggwamu obwa Katonda n'ojja n'okola ekibi kyo, kale ate bambi oluusi oba mizimu gye gituyamba, lw'okoze ekibi oba w'amaanyi nnyo mwoyo, oba w'amaanyi nnyo mwoyo, era owuliranga bannaaye abamu literally nina bangi kiringa mwana agwensimbi aba bright mujje mbagenderera babatonze ndi teacher baba bagezi mwe mwalaba mwe abawano mwalaba ku mustaff staff anga mugezi nnyo buli kintu kyoneka kigira ku speed bwe ziba zakamala omukubalizo ninga nnyo dati lwaki emmotoka singa bwe bogiyiga ng'okoze ekisa giyaliva n'oba ng'osimbudde n'osokute ng'ayinza okwogera ebintu nga byatika kya waggulu naye nga yakava ku encounter eri naye nga mayindi yekyamuse embadde kalise bugosi. So kitubeerako nnyo nze kyambeerako nnyo nga nkyali mu kwaka nga nkyaliyo yali gundi yange nnyongo owuliranga buli kimu kitambula. Njogedde n'abangi nno we twasooka osomesa repentance, abaana baŋŋamba bannange olwo olugendo twaluyitamu ekiwonvu nakiwangula. Amiina. So kibeerawo nnyo abasinga ne weegumya n'olowooza Katonda aba ansaasidde, ne kireera musumba nakikubuuzaako ne nkubuuza lwaki Katonda abayimbi ab'amaanyi benzi nnyo nakikubuzaako ekintu ekyo nga nze ndaba buli muyimbi omulungi alinako weakness. Kati nga muli kinnuma Katonda lwaki tafunayo ku balungi? Nze ne ndowooza ye standard, era nali mmanyi literally nga mmanyi ye standard ya Katonda, nasomesa nako ne ŋŋamba abantu nti Katonda ayagala nnyo omuntu omunafu mwegalabikira. So oluusi sitaani nga yatugumizaayo n'okalubira mu kibi era litwalamu ne tugamba lwaki Katonda akyankozesa bw'aba akimanyi nga bwe kiri. Naye Musumba Dennis atera otugamba aliwo enjawulo y'ebirabo n'obulokozi. Kintu ekyo kiruma. Okay, is not minimizing the seriousness of sin. Si kuwewula bunene bwa kibi. Abalokole abenzi beegerageranya ku bali ba bisiyaga, kati n'abali b'ebisiyaga beegerageranya ku beebaka n'ebisolo. So tugenda tweteerawo level ebisolo kubatunda emitima. Kati ate n'abasiraamu bambi bafunirawo omukisa. Kati omusiraamu omwenzi yeegerageranya ku basumba. Agamba n'abasumba bakikola. Kati tugenda tuteekawo levels ezo, we minimize. Tugenda tukiwewula, olaba yakuli waggulu ne musumba muku yakikola ne gundi akikola, naye twaggayo repentance tumwagala ku personal level eno, one on one with God, si one on one with pastor mukuye, one on one with God. Oyimirira wekka mu maaso ga Katonda. Kati nga ominimizing ekibi kyo okusinziira ku mbeera, okusinziira ku bintu ebitwetoolodde, lowooza nnyo kuba okwo si kwenenya. Tebakulimba nti ogenda kutuuka ogambe nti engeri musumba gyagenze mu ggulu nga ye yali ansumbako online nange ngenda kuyingira. Abooluganda ne wonoosasula indulgence y'Abakatuliki, standard egyasigala okuyingira eggulu, you have to repent. Okwenenya okutuufu okwa Bible. So you minimize sin, kikole nga ggwe. Naye ffe tugambye wano okwo si kwenenya. Abasumba webenda ne webenda bonna mu Uganda, gwe sigalayo omu ow'enjawulo. Is not retirement from sin. Sikuza mundu kugombolola n'ogamba nze okwaka nakuta, nze abanaye sikyalimba, sikuwanika buwanisi,
tetuli mu salenda wano twagala ogende mu maaso ga Katonda weenenye, si kuwanika buwanisi. Edda nga nkyali mu maka g'abazadde bange, kitaffe ayina ekintu kye yakolanga nga senga aba yakulese ng'ayina kyayagala okole n'akomawo ewaka nga tonnakikola, ng'osobola omunyumiza emboozi zonna z'oyagala n'okola buli kimu ky'oyagala, naye ng'akyalinayo ekibuuzo kimu ku mutima: nakulese, oyina okulongoosa ekiraalo, wakimaze? Nga kyekyo ky'olina omugamba akkakkane, ng'era ayinza osirika n'ayisaawo n'ennaku naye luba olwo n'akwatulira n'agamba okukola ekintu kino n'ogaana. Abooluganda, si kuwummula buwummuzi. Abasinga we retire from sin and we become very busy. Olumala okussa emmundu kugombolola, abasinga oteekawo ebintu ebikufuula busy oleme kulowooza ku kibi. Osoma nnyo Bayibuli, n'osoma ebyawandiikibwa, naye nga literally ky'ogamba ngoba bwenzi mu mutwe. Okwo si kwenenya, oyagala kuwummuza bwenzi, oyagala just kuwummuza bwenzi. You are not just retiring. Si kuwummuza bwenzi kugamba nti nze kino nakiwangula. Naye okwenenya nga yetugenda okulaba, mujabaamu ebintu bye tugenda olaba olwaleero, njagala obitegeere bulungi. So retirement is not repentance. Lwaki? Abamu oritayalinga olw'okuba ovudde ekibi ekyo we kibadde, olw'okuba tokyakolera ku sipiiki, tokyagula bamalaaya, naye nga senga bakuzaayo ojja kuddamu obagule. Just nga environment yekyuseemu, naye nga state y'omutima terina kyeyakyuseemu. Ne tugamba ekyasembyeyo is not closeting of sin, is not closeting of sin and overburdening the sinner. Si kukweka kibi, si kukikweka. Oluusi kino kikolebwa abasumba. Omusumba nagamba ekyakisijja kigamba bibibyo naddala ku bantu ababawa, ng'omuntu awaayo nnyo. Omusumba asobola overlookinga their sin n'atajoogerako, n'abeerawo ng'ekibi kye ayina waakiterekedde. Abalala gwe wennyini ng'omuntu okweka ekibi kyo, you hide your own sin, n'obeerawo ng'okikwese ng'ofiira omwo kisiiri. Abalokole bangi bavunda naye ng'emitima giyina kye giremedde. Oyina akasuwa mu mutima, kali omwo wapakiramu ebintu byo, owulira nga musumba akyogeddeko n'onyiiga nnyo n'omugamba musumba jjo wayogedde bubi nnyo, naye nga muli akasuwako owulira kali special, toyagala kukakwatako. Musumba kye yali atugamba luli nti abamu twagala okuwaayo naye ebimu tubyesigaliza. So don't closet your sin. Twalina Owooluganda yatuwanga obujulizi ng'atugamba neebaza Katonda yamponyeza endwadde yange, naye obujulizi obwo yabutuwanga buli Lwakusatu, mpaka lumu omusumba we yamugamba obuzibu bw'oyina ekyali ndwaddeyo tejja kuwona. Era buli Lwakusatu yaddanga n'abuwa, neebaza Katonda yamponyeza endwadde yange, nabadde n'omutwe nga gunnuma ne guwona. Era n'akomawo naawe obujulizi bwe bumu, yafuuka yiye. You own your sin. So abamu mwina no go zone areas nyingi mu bulamu. Oyina ebintu nga ne musumba lwali byogerako wano ojanyiga mangu ka left. So twagala twetereeze ffekka nga muganda waffe Dawudi wasaba nti Mukama nyamba onkebere. Zabuli 139 tetuginyumirwamu birala, naye ate mulimu ekyo, kebera omutima gwange. Mulimu paati eyo ey'okukebera omutima kyetwagala olwaleero tutegeere. So twagambye ejjo leero tugenda ku capsules ezikola okwenenya. Okwenenya kuno kuba tuze tugamba bino tebikola kwenenya, kati bintu ki ebikola ekigambo kwenenya? Enjovu gye tuyise okwenenya, amatu gaayo ge galiwa, omukira gwe guliwa, olubuto gwe luliwa. Era musumba agenda kutwongerayo nga tulaba ebintu ebyo
noonya peeni yo mangu mangu n'olupapula ne bw'otannayita bayite gw'otalabakaawo yanguwa omuyite baako gw'obipinga baako gw'ojjukiza atannatuuka. Musumba twongereyo taata. Tweyanziza nnyo tikya mbalamusizaako mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Essomo ly'ensomesa nga nkaaba mutima gwange buli lwe ndisomesa baliyita repentance. Nava mu kulisoma mu bitabo nendiyita mu kubiroota nendikozesa practically nenkizuula ng'abantu bangi betubalira eggulu lisinza okuba ezzibu. Mikwano gyange ng'ate ndaba teri ayinza nabbisaako mwoyo. Nabisomesa mu Bible school ne tugendanga mu buziba ne twogera ennimi ez'enjawulo ne twogera Olugriiki, Olwebbulaniya nga byonna tunoonya kutegeera. Lwaki? Obulamu obutaliiko kugezesa. Omuntu munno n'agenda nga gy'agenze temulengerayo naye ne musigala nga mukyakala nga mugamba agenze walungi. Obulamu obwo bwe businga okuba obuzibu ennyo. Mikwano, okwenenya ssomo kkulu olw'ensonga enkya luyinza okuba olunaku lwange olw'okufa. Kati mba nsalawo neegayirire Katonda mmuliseeko olwaleero lumbeerere olw'okwenenya. So tomorrow might be your dying day. Let today be your repenting day. Enkya luyinza okuba olunaku lwo olw'okufa, leka leero luba olunaku lwo olw'okwenenya. Don't take anything for granted. Tobitwala butwazi nga bya bulijjo. Life is too short obulamu bumpi to decide the permanent position. Nga tonnalowooza nnyo ku bintu biri bya lubeerera byo. Obulamu okufa kutubeerako buli kiseera naye tusigala nga twegumya ne tusigala nga tugamba oyo agenze oli agenze mu ggulu ne tusigala nga abamu tulinda okwenenyeza ku kitanda. Tulinga abakola appointment ne Katonda. Kyantwala 2-3. Antwala 2-3 antwala bwe ziti nsiba bagamba emasasi galinga masasi streblets ziyita omusirikale ne beetonda ne bawaayo gavumenti ne waya amabugo ga miliyoni 10 abazadde ne mugalwanira naye ebyo byonna omuntu ono aba abavuddeko musobola okwogera ebigambo tujja musangayo naye nga direction ziri bbiri gwoweza tujja musangayo. Mikwano kambabulira ekintu kimu buli abantu baba n'ebyama ebikusike nze jjajjange omukazi mbu bwe yali afa n'aleka n'ayogera ekigambo nga maama wange yakanzaala n'agamba maama wa Mukuye simuzaala wano ng'afa n'atema. Naye nga wali maama wa Mukuye yalinga sirebu wa waka ensi bwe yagala ne bagala tebamuzaala wano tebamuzaala mu makaago. Era okwo nembulwa nga sikiina tracing points ezinoonya maama wange anzaala kubanga naye yapaala atyo olwamugamba tebamuzaala awo kubanga obujjajja buli nga tebukyasobola kunzikiriza. Oli n'ayogera yamuzaala eyo mu Bunyolo. Kakati nga bw'olaba abakyala bwe basirikira ebintu ebingi, abakazi abo bw'olaba basirikira ebintu, abamu balina n'okuba bakolokota emirambo nga bagyokya nga bagyokera babba baabwe. Abakazi be mulaba abo abamu batereka emmundu naye ng'ajja ku kyaki. Ffe tulabye ebyama by'abakazi tubadde mu mawoofiisi omukazi ne mubuulira enjiri emyaka gyonna najja naga nti nze bba wange tetwegatta nti andya bisiya kibulijjo twakamala emyaka 10 nga mubuweereza ku kituuti nti ye ng'omwami aweereza babuuka. Ensi esirikidde ebyama, ensi esirikidde ebintu. Nabagambako omukadde Koyima Road bwe namala okubuulira n'adduka n'ajjayo okucunga ekutteko n'omunyale n'agireeta n'agaa leero nzikirizza Katonda asobola okunnyamba nga siina kyemugaseeko. Naye yakaweerereza emyaka mingi mu kkanisa era y'omu ku baliraanye pasita era ng'ebbanga ddene. Ebyo byonna tubirabye. Tulabye ebyama by'abantu, tulabye ebyama by'abasumba, tulabye ebintu bingi nnyo. Lwakuba bakola public balina public balina ekiwero kibateekawo ne bateekawo coverage endala. Kakati nga
good pretenders. Very good. Nga singa ogezaako mukwatako public ekutta. Naye ekyo tekijjaawo bibi bya muntu. Reality esigalawo. Nze obulumi bwe nnyina bwe buno nti omulabe waffe ajja aliriyo ate abamusisinkana nga tetuliriyo, nga tuli mu impersonation, tuli mu kwebuzaabuza. Geyeena ya ddala n'eggulu lya ddala, naye people fear to face the reality. Yogera reality olabe bw'osigaza abantu nga batono nnyo. Era abantu simanyi lwaki baagala numbers ze bafunye nga tezifudde mu reality. Nga ate okuswala kyekintu ekitereke. Bw'otaswala ku myaka gye wabuto oswala ku gy'obuvubuka. Bw'ofuba n'otaswala ku gy'obuvubuka ngamba nga totambulidde mu reality. Mulimu abantu abatayonsa ddole nga bawala bato era tubasanga nabyo nga babisitudde. Fixation. Yes. Abanuuna engalo. Etyo mulimu abantu nga tebaanuuna ngalo era tubalaba nga muntu mukulu nga anuuna engalo. Mwebali era mbalaba eyo n'abasajja bakulu nga bavuga ebipiira ab'ebifuddefudde eby'empaka nga bavuga ekipiira ky'empaka naye ng'ebyo n'abamiisinga bimiisingi. Kakati kyengezaako bagamba nti mulimu ebintu nga bw'oba totambulidde mu reality will come. Niwe bunaabadde will face the reality. Reality bw'otagifeesinga ng'okyali mu bulamu buno obwensi, I assure you oba ojja gifeesinga ku final destiny, ku final point eri obudde wetufiira oba ojja gifeesinga bakulageko gy'oteekwa okulaga. Twalina omukazi Kasiba Victory Church yali ekulirwa Musumba Kyambadde. Kakati omukyalo ono nga y'omu ku be tubalanga abasinga obutukuvu mu kkanisa, yali mukazi mukulu ng'asula mu kyaki nga mwegayirizi yeegayirira, yasabanga n'akaaba, yabeeranga decent mu gomesi ye, buli ng'amulaba ayagala mmuwa ng'awulira mukazi oli ng'akwasa ekisa. Bw'ovanga ku mukazi yasalawo obulamu ng'obwa Ana Holy Mary ali omwo mu kyaki yeegayirira, mukyala mukulu. Naye omukazi ono yatuuka ekiseera mukazi n'afa. Omukazi bw'afa ensi neekuŋŋaana, abantu bewaffe mu Buganda tugiyita nsi, temukitya. Abantu abangi tubayita nsi. Kakati ne bakuŋŋaana bangi. Bwe bakuŋŋaana twatuula ku kyaki, naye tuba tukyali awo mukadde bambi, naye essanyu nga lye tulina agenze mukulu, ono bw'aba tagenze mukulu ani anaagenda? Tuba tukyali awo omulambo omukazi nga takomyewo yadde aleekaana, omulambo legugize ne wabbawo akagugumu k'abaali mu nju emisinde mu nnyumba awo eya pasita, mukugugumuka awo kagugumuko nga kazze. Buli omu n'abuuza, naye pasita alina omutima, pasita Kyambadde alina llo omusajja wa mutima nnyo. Akati kyava ajja nga ye anajja alabe mulambo gwe guba guzuukidde gugamba ki? Nambuuza kiki? Bizibu abasajja baagala kuntwala mu Geyeena. N'addamu ate n'afa. Kulu n'afudde tajja kuzuukira baba bateekateeka omuzinga. N'addamu n'adda. Mundeke. Akati pasita n'amugamba kiki ekiriwo? N'agamba bwe mbadde baabo baagala kuntwala, nze bwe ngenze ntuuse n'ensanga amakubo 2, mbadde nyimiridde mu sitenseni nga gambuzaabuza nga ebyo n'abyogera zibiri ng'era omuntu afa nga gambuzaabuza. Kakati mbadde nkyayimiridde awo nga bwe ntunula eno mpulira omuliro gunjokya gunkuba bwe gutyo okutunulayo obutunuzi. Kati ng'ate eno awalungi gye njagala okugenda ebigere tebiseetula, ng'eno awalungi bw'atunulayo okugulu kugaana okusituka. Naye yali akyali mu confusion eno ne bavaayo abaliko emiyonga
abazze omukima ejamugaa jangu oli weeno jangu bananuula engalo n'emikono bawanvuya namu ono n'agenda ng'akuba ati emikono akuba emikono adda emabega bino nno eno si muvi ya Kinigeria kino si Kinigeria bino ekkanisa ngikubuulidde n'omusumba ne mukubuulira n'ekyalo ne nkikubuulira akati mu kugenda ng'akola bw'ati ngadda emabega yagamba naggukira mubiri nabamubuuza ng'abagamba baabo munyambe baliwa nga badduse bazzeeyo ne bagamba banaamulinda musumba n'amubuuza kiki tukwegayiririreko kiki tusabe kuba nze simanyi kibi kyo tewali amanyi kibi twegayirire kubanga obulokozi ge mazima ffe bwe tulowooza omukazi oyo nze yali antaddemu ekintu okusooka okulowooza naye nga ate tubanga tuli ku kikyamu omukazi ng'abadde mutukuvu kyava asiriikirira nga bagamba ayagala kuddamu kufa tayagala kuddamu kufa era obawo muyayagala ku luno bwafa tuzinge mangu aba akyagiragira ati n'agamba musumba ekituufu kye kino mwabanga mwebasa ekiro neŋŋenda nennoga taaba ne munuusa ate omwo omukalu namukwekanga ne munywa ekiro simanyi mwoyo gwa taaba bwe gwakwatira naye netandika okunywa taaba nga yanyambako ne kumpewo nga nsuze mu kyaki nga teri akimanyi nga teri yali akirowoozeza nga kibi kyakyama era bwe yamala okyogera buli omu ne yeewuunya ne tusabira omukazi munnange omulundi guno n'afa teyadda tetumanyi oba abasajja tebakomyewo ngalo oba ku luno ekigere kiri kyatambula oba tekyatambula naye obutukuvu bwonna bwe twali tumulowoolezaako njagala okubategeeza nkubuulira mulimu abantu nze mbatunuulira I see them on my page writing nentunuulira ngaoli naye nga tomanyi kwe tomanyi nakumanya bwoleekaanirako tomanyi nakumanya twakolanga ffe ebintu bingi naye olwokuba tomanyi tetuli nga Church of Uganda tumanyi waliwo omusumba alina TV wano mu Uganda akwata essaala naye ayina mukuneighborhood ewaffe ayinawo omukazi amuzaddemu omwana ku TV babeeza ne mukazi we mukyala wange kabayise mukino rashakabayende riobakoshiba abagwa ne mugwango omwoyo waali okuva olwo mukyala wange nziro yaŋŋamba nti bujja kuyita nga zze ajja ataddeko topi nga yeye yennyini pasita yennyini musajja ow'amaanyi ensi yonna gweyinza oga nti oyo maama ajjako ddi ewaffe ololololo nze sikyawolokosa amannya kirala ne reality kirala ebintu bino bwe tubibagamba nga mwekozaakoza nga mwecyangacyanga ebyekisiru naye nkubuulira kino nkibaddiramu n'obulumi bungi nti pretensi ate omuntu bw'aba munnayuganda mmwe bannayuganda mukimanyi pretenders be basinga obungi amulinamu n'omwana era oli omukyala ayogera n'agamba byamanyi bwali kikola ye teyeegaana naye ono pretenda abantu be bali mutegeerera luli baddi kyaki ejjudde ekyo kiribaawo ddi era n'omwogerako bayinza okuvuma gwe lwaki kubanga omusumba atakyuse talina gwakyusa Yesu kye kyamugambisa Peetero bw'okyukanga okyusanga ne baganda bo era mmwe nambasaasira bagamba naye nze Mukama yaŋŋamba sivaawo kale nga wadde ayina obunafu obwo no oyo si Mukama bw'aba Mukama w'ebunyolo omukama naye oyo si Mukama tayinza kuteeka wansi bwekyo obikibweko ekibi obulungi bwo bubikibweko ekibi tekisoboka Peetero yamulekera obuvunaanyizibwa
abeera administrator naye bwali ku by'okukyusa ng'omulimu tegulina kutandika mpaka lwalimala okukyuka akisooka akyuse baganda be. Kyova olaba ate mbabuulira olaba abantu mu nsonyiwe kino sikyogera ngaagira naye omuntu avuddeyo n'agaa nze nzizeemu okuwasa asinga omuntu akukuta n'obwenzi n'okulaaya. Gwe n'omanya sijja kutambula naye oba nja kutambula naye nga naye ali openi n'agamba nzizeemu. Kakande yavaayo n'atubuuza timwagala twette okuttiŋŋana n'okumugoba kyekisinga ye Kakande yiga ye yaŋŋamba mwalaali n'agamba mukuye nze ŋŋendanga bagoba paka we ndisinkana omuntu gwepuliriramu emirembe oze kasita munaye nze omulimu ogwange ngukozi nkubuulidde ebisigadde tukolaganenga mukwano kubanga we are together nga bino byonna tebinnabaawo sisobola kukukyawa omulimu gwange sikukyawa mwonoonyi wabula kumulabula. Abajamani balina olugero olugamba hate the sin not the sinner. Kyawa ekibi naye tokyawa mubi. Abalokole kikyatuleme nnyo. Kakati basebo ne bannyabo ebyo byonna lwaki mbyogera ebimu mbyogera lwa bulumi ebimu nabireetanga nga ndaba mupromotinga deception nembyogera nga ndaba people deceive themselves ng'ensi teba tekigenda kukoma kwerimbalimba nga beerimbalimba bwe batyo nga bapromotinga lies. Naye nga njagala kubagamba kimu byonna tusobola okutambulira twenenye okuva omuntu lwe yalya ku miti ku muti n'ayingiza amagezi ag'okumanya obulungi n'obubi ekyo okuva ekyayingira tusobola okusalawo obubi essaawa yonna tusobola okukola choice enfu tusobola okukyama tutakyamira n'abaali baluŋŋamizibwa emunyenye baamaliriza ate bakyamya wakeerode. Kati okwenenya restitution ne tukomawo kyekisinga obukulu. Okwenenya kuba kuyimiriza olugendo lw'obubi. Okwenenya kuba kugamba nti kankyusa amakubo gange ntunula eri Katonda bweba namba layini. Okwenenya kukola about turn n'otunula ku side ya positive n'ogamba nkooye ebyo naye sikooye bukooyi naye njagala n'okuyambibwa nyambibwe si kuyambibwa buyambibwa naye nkyusibwe. Ekyo kibayita okwenenya. So mikwano gyange ebigambo bino ebyokwenenya tubivuunula tunyonnyola ekigambo kwenenya tumaze tubanyonyodde kiri ekifu okwenenya okufu. Kakati twagala kubabuulira okwenenya okutuufu kwe kuliwa. Twagambye repentance is a grace of God is a spirit. Nti okwenenya kisa kya Katonda oba ekisa eky'omwoyo omutukuvu whereby a sinner is inwardly humbled and visibly reformed. Omwonoonyi mwe yeetowazibwa munda ye n'akyusibwa mu ndabika oba ku mubiri. Kyekisa eky'omwoyo omutukuvu kyakuwa ekinyigiriza oba ekikkakkanya omwonoonyi munda mu mutima gwe ne kimukkakkanya. Bw'amala okukkakkana munda mu mutima gwe ate ne kungulu n'akyuka ne tumulaba ng'ali reformed. Ng'ali reformed. Abantu osobola okwenenya naye still oba bakuwaamu ne gap eya reformation ne bagamba alifominze kwenkana ki kubanga buli wenenya nga tolifominga oba wejja ku bantu oba osirisa boogezi oba osirisa ntalo ebyo byonna counterfeit repentance. Counterfeit repentance abaamu okwejjako abaamu okusirisa oluyogaano abaamu obutakugoba abaamu okwekuumira mu community emu ebyo bwe bityo counterfeit repentance. Kyokka ate counterfeit repentance yeegattako n'ebibi ebirala nga deception. Katonda enforce humility. Katonda aba agenda kugattako ebibi ebirala ebingi. Buli w'oyagala okwenenyanenya ng'ekintu tekyengedde nsonyiwa nno kale otya kugoba mu maka g'amusajja nzize mu nsonyiwe otya kuva mu eyo society. Naye true repentance eva mu special ekolebwa 6 special ingredients. Ekolebwa ebintu 6 ebyenjawulo. And these special ingredients must be done concurrently. If one misses out, it loses meaning. Birina okukolebwa byonna nga kimu kigoberera ekirala era senga ekimu kibulamu
okwenenyako kuyinza okuba ate kujjudde. Era ffe kyetuva tugamba nti repentance is a spiritual medicine made up of 6 special ingredients, oba nga bolaba multivitamin capsule with special 6 ingredients. Abaganda bategeera mulinga ena vitamini nyingi. Mulinga kati kavuno kali 6 capsule. Kati tugambye nti okwenenya eringa empeke nga bagattagatta ebintu 6 okukola empeke ey'emu ng'erimu ebiriisa 6. erimu ebiriisa 6 ebigikola. So bino bye bikola okwenenya. Ekisookerwako sight of sin, okulaba ekibi, recognizing ekibi kyo, okutegeera ekibi kyo. Ekyokubiri sorrow for sin, okunakuwalira ekibi ekyokubiri. Ekyokusatu confession of sin, okwatula ekibi kyekyokusatu. Ekyokuna shame for sin, okukwatibwa ekibi kyensonyi kyekyokuna. Ekyokutaano hatred for sin, ekyokutaano okukyawa ekibi. Ekyomukaaga turning away from sin, ekyomukaaga kyekiri visible okukyuka n'oleka ekibi. 6 byebintu 6. Ebintu ebyo bitambulira wamu mu steps ez'enjawulo. Osooka n'olaba ekibi kyo oba n'okitegeera bulungi, n'omanya era Omwoyo Mutukuvu yakuyamba. Oyo agamba nti alumiriza ekibi, kubanga abantu bangi balina ebintu bye bakola naye nga tebamanyi. Ekyokulabirako ba sadists. Who is a sadist? Somebody who infringes pain on you but unknowingly. Omuntu anyiiza munne naye nga tagenderedde, nga tategedde nti amunyiiza. Ffe tubamanyi bangi olyanga anyumirwa ayinza okujja n'akunyolo n'akusuna olubuto n'alunyola bwa neweenyola n'anyumirwa ayinza okukwata olugalo luno n'ajja n'alukola bw'ati neweewetta n'ofukamira n'aseka, ayinza okukusuna. Kakati olw'okuba mukulu n'osigala ng'oseka neweebaza bwebaza bw'aba muganda kyokka musombooza nnya yokanage musumba kati bwammenyera awo olugalo nga kakulumye naye ngeno bamulumya. Kakati abo basadists bakola ekintu nga takimanyi kyakola otyo essanyu lyoyo nga liba mu kulumya balala. Weereza kansu wali omuzinda. waliwo omusajja one of the greatest murderers yali awa testimony ye nti ye yanyumirwanga nnyo okulaba abawala nga bali mu pain, era nga enzita gye yabattangamu nga ajja n'amumenya engalo n'asanyuka n'amulekamu eyo pain, nti ng'abatta slowly by slowly. Kati ye muntu gwe twogerako nga akola ekintu kye ye ng'anyumirwa in the pain of others. Oli anze kunyonyogera noseka ng'owulira ennyonyogeze zireeta ebiseko nga naye teziva ku mutima, nga naye owulira bubi, owulira omukoofa ayagala kutta kaga ayinza okukola ekintu n'ogamba bwe mmala okutereera n'akireka ngenda mukuba ekikonde nga wulirayo eno resolution enfa eri ku mutima, naye nga yoono kyakola akyongera bwongezi mu maaso yanyumirwa. So kati omuntu bw'atyo okujjako nga Katonda yamulaze kyekyo kyokola kibi, ekyo kikyamu. Makanisa galina dizayinizi zaago naye ng'ezimu kibi, kyebakola kibi naye nga bakimanyira ekyo, nga bakimanyira bwe batyo. Ekyokulabirako singa wabaawo omuntu ayonoonye mu kanisa, owooluganda yajja eri omusumba omu n'amugamba, ye musumba nsabiraako ndiko omwoyo gw'obwenzi teri akimanyi naye nsabiraako. Musumba n'amugamba niweenenye. Olwatuuka ku kituuti n'amuyitayo, jangu oyatule ekibi kyo kikuveeko. Mukazi we tamanyi
omusajja n'asooka asiriikirira n'alemererwa okuyimuka n'amugamba ssebo mwoyanguddeko aŋŋaye jangu yatula ekibi tule kijja okuvaako ng'ono yamugambye n'omugamba nti munnaaye kintu eggulo bwe namaze okwenda ne sente ezimu ne bazinzibako zadde ne za mukyala wange tikati naye mpulira nkooye nsabiraako azze bagatte obunafu buno kaakati masita naga enjiri tegenda mu maaso paka ng'ovuddeyo musajja bwe yavaayo mukutya namugamba byogere bulungi nga bwewabiŋŋambye naddamu n'abyogera akati ekkanisa yawe eba yeewaana mbu yataddewo entiisa but that is wrong. Kyova olaba bayibuli etugamba bwe tuba tubayambe n'amagezi si kulwanga naffe twomaliriza twonoonye. Bagalatiya 6 okutandikira ku lusooka tusomeyo engeri wano gye tuleme kwemanyiiza nnyo nga tetukebedde mu bayibuli. Galatians 6:1 kwegamba nga kyaki nsanyufu omuntu yenna bw'aba yonoonya adduke ku kituuti adduke yeetonde mu bantu bonna era erowooza eba ekoze nnyo naye nga bayibuli eraga steps bulungi nti owooluganda bw'ajja ne yeenenya bwe mumugamba ekibi kye n'agaana mumutwale mu lukiiko bw'agaana mu lukiiko mumutwale mu kkanisa bw'agaana mumuteere eri ensi naye emisinde lwaki kikola omusumba kimuteekako olukomera nti mukambwe kiteekawo entiisa nti maama nnyabo ajja okukussa ku kituuti batambulira mu kyawandikibwa nti nekigamba nti mwatulaganire ng'ebibi byammwe mukana mwekka musabiraganenga mulyoke muwone naye kanisa ezimu bw'omala okukyatula n'okwatula kino na kino mbona ate kyaki ekikubaganyako ebirowoozo kukyogerako kyekyo ate gwe naye nga bali tokiraba kati bakikubaganyako ebirowoozo omwoyo nakka n'alungamya mwetukoze bubi obutawa maama kazindaalo kyabadde ayogera kibadde tukola recording wano tukola recording kikulu nnyo ensonga gyayogerako nkulu nnyo temufaayo I am a free man ebintu byange byonna biba I am a free speaker mu bulamu siina gundi ezo omusumba tebamuddaba njagala nnyo amagezi musumba ekyekwega kyobadde oyogerako ekyokwatula baga nti bakijja mu lunyiri oluga nti mwatulaganire nga ebibi byammwe mwekka na mwekka musabiragane nga mulyoke muwone kati era bw'ojja n'oyimirira njatula ekibi bwekiti ne bwekiti ekyobwenzi era lumu waliwo eyayatula ekibi naganze nina ekizibu mu bulamu bwange mala nina akaana kennunda nakente kalenzi naye kikanjagaza simanyi kyantuukako naye nga yajja era nakinyonyola omusumba namugamba ojja kireeta kati bwemba sinaba kusiyaga kaana ako ate sisobola kwegatta na mukyala wange kati nga bambi kizibu kye najje wa musumba amuyambe kati nakireeta kugamba mukyaki bwe yamala okyatula nti naate bano abakristaayo abaliwo ne bakikubaganyako ebirowoozo gwekyo kyogerako ki nze kyenjogera ku kintu ekyo ate ggwe nange kwegamba endowooza yange ate ggwe ndowooza katugende naabo ati tumusabire gamba mbuno ne basaba nnyo nakukaaba ne bakaaba ekibi kibakutteko nnyo naye nga omwami gwe baatuza era mukyaki mulimu mukyala we kali kaana kannyina yajja nako kakati tunuulira obulumi obusigadde awo kano kannyina kebabadde oli kasiyaga ate omukyala ebimutuukako byebyo ate mulujjudde ate mbunna abantu bamaze kikubaganyako birowooza b'omu kanisa ndaba ng'omuntu gw'oba ogobedde ddala mukyala webale nnyo
kakati lwalunyiriri olwo lwetugenda okusoma bigambo ebyo mbiwulidde yenjawulo gye tulina ne ku Church of Uganda. Mwatuligana ekibi kyammwe akagambo mwekka na mwekka kagambo kalimu engeri ya privacy. By the way tugenda bikwata ebyo ebintu 6 nga tukwata kimu ku kimu mpaka we tunaabimalayo sight for sin. Kakati mbadde kali timbahandling with care naye kanisa ine ebintu byerigolayizinga awo n'ebikolakola naye nga bikozinga damage nene n'okusinga mission y'okurestoringa omwoyo guno gumu ng'emyoyo emirala mingi gyenyika. Waliwo enjiri gye tuyinza okubuulira nolina abagwa bangi mu kifo ky'abalokoka. Edda twagendako eyo eggunda ne tubuulira enjiri omubuulizi n'abuulira bw'ati Ibulayimu Adamu yayiwa Mukama, Nuwa n'ayiwa Mukama, Ibulayimu n'ayiwa Mukama, bonna bannabbi bonna ne bajjanga bamuyiwa n'asembyayo nabbi eyamuyiwa ennyo. Kyava agamba nti okulokoka si kyangu. Kati yali akulira bandi y'engoma n'agamba kati tuteganira ki najala nga nze kusiibula sidda mu bulokole tye nze nsinga Ibulayimu nze nsinga gundi bonna bamusa be bayogedde buli omu ekibi kye. Kati nzaani tetusobola kulokoka naawe tusigaze just mikolo kutuziika bulungi. Ye naagwa officially n'ava mu bulokole nakati si mulokole era yaŋŋamba okyali mu kwerimba nti osobola okulokoka nga mwe mwatubikkulira nti tewali yalokoka ng'ekigenderwa ky'enjiri kirala naye ga ono bano bafufunye bulamu. Tusomera olunyiriri tuli Mbagalatiya 6:1 okukka wansi aga nti abooluganda omuntu bw'alabibwanga ng'ayonoonye mwabe omwoyo mumulongoose ng'ali bw'atyo mu mwoyo gw'obuwombeefu nga weekuuma wekka naalwe oleme okukemebwa. Mu mulongoose nga mu mwoyo gw'obuwombeefu nga weekuuma wekka naawe oleme okukola otya okukemebwa. Naawe oleme okukemebwa. Oyinza obutakemebwa directly mu kikemo kyakoze oba mu kintu ky'obwenzi bwaguddemu naye gwe noyonoona kirala n'ofunamu bukaawu oba n'ofunamu hatred abantu nga bagenda kuhetinga for that kubanga olaba ab'amawulire nabo olaba nze neewuunya abantu ekyo kankireke naye olaba ab'amawulire bateekawo akantu bwe bati ng'omwana bamukutte nga kyebaagala future yereme kufa naye dadi ono gw'otadde mu public eyazza okugamba nyina obunafu nkwatiraako gwe pasita nga gwe bw'okyukanga bagayo individually bw'okyukanga okyuse baganda bo Katonda n'omusaba amagezi n'akuwa enkyusa gy'omukyusaamu. Omuntu ono bw'akyuka nga yategedde obulungi yayinza n'okireeta mu public ye kennyini naawona tetufuuka mwoyo mutukuvu. Kati leero banze nsobola okugaana nayakanga n'amaaso ne gammyuka singa natemulwawo omusumba n'anzijayo n'agamba ono ayaka atuntumuka n'abaana bonna bandidduse na buli muntu yenna yenna yandiziruse mpaka natererera ddala kati ne bwenkyeyogerera nimmanya nti abantu bangi abatambulira mu bulamu bwe butyo nimbalesikyuwinga. So ladies and gentlemen, tugenze ku points zaffe ez'omukaaga ze twogerako. Tugambye ekisooka sight of sin okulaba ekibi n'okimanya. Bw'oba totegedde kibi tosobola kulokoka ne bw'oba ofa otya tosobola kwenenya ng'ekibi kyo tonakitegeera naye bakikulumiriza naye bakikuteekako ensi yonna ne bwekuyiikira ne bwe bakikubaganyako ebirowoozo nga tonnakitegeera nti kibi. Maliyaki yayogera ku basiraamu n'aboogerako naga abalya nnyo simanyi biki bakola batya nayogera ebintu bingi nnyo. Senu muzaata n'ataama bino byaliwo publicly nga biri bundi
biri wonna muzaata yataama abasiraamu kabataame bagabe bamukwatirako Mariake n'atya n'agenda ewa muzaata n'afukamira ne yeenenya kati ogwaddako mu theatre bwe yatuukangayo ng'agamba mwe abasiraamu sijja boogerako nti bwe muba mu kisiibe embizi ziriba sisobola kuboogerako nga byonna abiddamu nga bw'agamba nze nabatya sisobola amanya gaabwe gonna kakati yaboogerangako ebintu ebibi nti amanya gaabwe ga bitundu byakyama anasiisi manyi biki kakati ne banyiiga naye era bwe yatuukaga ng'abiddamu sijja boogerako nti amanya gammwe gali bwe gati n'agamenya naye nze nkumenyeddeko matono akati awo aba yeenenya eri eba yali pressure yagezaako kwedefendinga kati ye talaba nti kyakola kibi ye takiraba bw'oba tokitegedde sight for sin abantu ne bagamba bwenenye tokakanyala bwenenye mu mukuba bateyeenenya akaana kamu bakagamba sit down mama wako yakagamba sit down no I will not sit down I will not sit down I will not n'agenda n'akima omuggo abaagalula ne katuula bwettu ne kagamba I'm seated but you remained standing ntudde naye era nsigadde nnyimiridde muggo gwe guntuuzizza kakati omuntu tulina kye tuyita forced repentance bwenenya ekyo bwenenya abantu ne bayiwako genda bwenenye it is a deception without the sight for sin. The first part of Christ's physique is I self. Nti okulongoosa kwa Kristo okusooka atandika n'amaaso Bikola y'Abatume 2:6-18 osobola okufuna sight osobola okulaba amaaso go ne gagguka ne weeraba bw'oli omubi. Acts 26:18 ansatuseeyo kwezuula amaaso ag'omwoyo oluyimba luno lwe tuyimba open the eyes of my heart Lord open the eyes of my heart I want to see. Mirembe akaloboozi okekkereza kakekkereza gw'olina akaloboozi akalungi agamba alina byajjukiramu alina hai twanga tuddamu omulundi ng'owuuna wali otegera owuuna wasemba open the eyes of my heart Lord open the eyes of my heart I want to see you high and lifted high seated in the right temumanyi luzungu bulijjo kale your power and might as we cry holy holy. Okay, muyiga akayimba ako nkaagala wiiki ejja kakati basema ne bannyabo mbadde mbagamba nti atuggula amaaso ag'omutima gyaffe ne tulaba bwe tuli obubi bwe tumala okulaba bwe tuli obubi ekyo kye kituleeta mu kwenenya. Olusomye ssebo olusome tuwulire. Bikola y'Abatume 2:6-18 bakyuke okuva mu kizikiza badde eri omusana n'okuva mu buyinza bwa Setaani badde eri Katonda balyoke baweebwe okugibwako ebibi n'obusika mu abo abatukuzibwa olw'okukkiriza nze. Ne bweberekerera awo olugero bava eri ku Pawulo nga asiikanye Kristo n'amukuba amaaso ne gaziba n'amulagira bagende bamusabire amaaso gazibuke bwe ganaazibuka abeere omujulirwa eri ab'amawanga n'abantu abalala bakyuke okuva mu kizikiza. Bwe bava mu kizikiza babadde nga bawamanta buwamansi badde eri omusana bwe badde eri omusana ekiddamu abantu basooke bagibweko ebibi byabwe nga bali mu musana ng'ekibi kye akiraba ng'akiraba bulungi. So ekyo kyagambye wali nti sight for sin tusooka kukimanya bwe tuba bakwenenya ng'omwana eyasaawa. It is the great thing noted on the prodigal son is repentance. Omwana eyazaawa kyekintu ekisinga obukulu kye tumumanyi. Luke 15:17 ogenda kusomawo ekintu. Katonda talina kyakukolera mubi ng'akyayonoona
nga tafa nayo nga Luka 15 17 15 agamba nti naye bwe yeddamu n'agamba nti abaweereza bameka ab'empeera abakitanga abakutte emmere ne balimwa nange nfiira wano enjala neyongereyo omusuku kati kenjagaddewo bwe yeddamu ey'oluzungu. When he came to his senses, he said, how many of my father's hired men have food to spare, and here I am starving to death? How many? Bwe yeddamu mulowooza kino abakozi abo yabalekayo ewaka ennaku zonna n'atambula mayiro ne mayiro ng'akimanyi balya era yaleka balya bakkuta naye kiki ekyali kimuweebuuseeko ekibiwe kiba kiwoomerera kiri so sweet to the extent ekikulaga bulungi obweno obwobutakikola tekikulaga byofiirwa nga tokikoze kirinyisa ego n'owulira nga sikifuna nfa nga etyo nga biri byonna biwebuse naye omwana eyazaawa bwe yeddamu lwategeera bulijjo ekiriwo era ate gye yaliwo amanyi okumanya lwekukomawo he came back to his senses kitegeeza ekibi oba weevuddemu oba weefulumye obanga otudde ku kifugi kyo tewali amanyi so he saw himself a sinner and nothing but a sinner. Yaddamu naye yerabanga mwonoonyi ng'era talina kyasobola kwegeraageranyako kujjako. So before a man can come to Christ, omuntu yenna nga tannaba na kulowooza kulokoka, he must first come to himself. Asooka kweddamu. Solomon in his description of repentance, Solomoni kabaka Sulumani ng'ayogera ku kwenenya, considers it as the first ingredient. Akyogeranga atwala sight of sin ng'ekintu ekisooka. If they shall bethink themselves, ekyakyogera mu Bassekabaka ekyokubiri 5:7. Nti singa banaddamu, if they shall bethink of themselves. 5:7. Keberayo olabe nyinza okumisikootinga olunyiriri olwo. Biranga oluli mu 8. Bassekabaka ekyokubiri nti singa biddamu, if they bethink, oba ne balowooza. 5 maladukebera olwo nga tunnalusoma luga singa baddamu oba singa balowooza teyinza kuba kyakubiri eryemu eyinza kuba emu Bassekabaka ekisooka 5 nabba 8 47 misquoted it. Bassekabaka ekisooka 8:7 agamba nti naye bwe banajjukiranga mu nsi gye baatwalibwa nga basibe ne bakyuka ne bakwegayira mu nsi yaabo abaabatwala nga basibe nga boogera nti twayonoona ne tukola eby'obubambaavu twaggira ekyejo bwe banaakomangawo gy'oli n'omutima gwabwe gwonna n'emmeeme yaabwe yonna mu nsi y'abalabe baabwe abaabatwala nga basibe ne bakusaba nga batunuulira ensi yaabwe gye wawa bajjajjaabwe ekibuga kye weeroboza n'ennyumba gye nzimbidde erinnya ne boolekera tyo balituuka eyo kale mu busibe bwabwe naye ne beddamu ne balowooza ne bategeera kubanga bakutwalira wonawona mu bunyage nga wabulina ekibulawo okweddamu nga toli repentant at all. So omuntu yenna nga tannaba kwenenya asooka kulicognizinga na consideringa kibi kye n'akimanya n'akirowooza awo n'asooka alowooza ku plague mu mutima gwe oba akatyabaga, then awo n'asooka kkiriza okukkakkana nakkakkanira ekintu ekyo kubanga mumanye kino waliwe twasomye emikolo y'abatume ne bava mu kizikiza ne badda mu musana. Omusana gutulabisa ekibi, gukikuba mu ttooki kubanga mumanye nti light kyekintu Katonda kyasooka okutonda nga tannatonda kintu kyonna. Yasooka naga let there be light. Kakati the first thing in a penitent
oba in a penitent heart. Ekintu ekisooka mu mutima oguneenenya is illumination. Kitangaala. Kati illumination yeno yekuba mu kibi n'olicognizinga ekibi ekyo. Bw'oba tofunye kumulisibwa ng'omwoyo takumulisizza owulira nga gwe mutuufu era owulira ng'osobola n'okutemerako omuntu ejjambiya era owulira nga buli agambako ye mukyamu era naawe oba bakigambako oba owulira nga be bakyamu gwe mutuufu. Naye illumination omwoyo omutukuvu yekka yasobola okuba ekitaala n'amulisa n'atujja mu kizikiza ne tweddamu ne tulowooza kuba tuli baana ba musana. Efeso 5:8 lunsomere nalwo lukulu nnyo ku nsonga ya illumination. Tuli ku point emu, ingredient esooka, ingredient number 1, sight for sin. Efeso 5:8 agamba bw'ati, agamba nti kubanga edda mwali kizikiza naye kankano muli musana mu Mukama waffe, mutambulenga ng'abaana ab'omusana. Very good. Kuba bwe tuba musana ekibi bwe kijja toyinza kugaa tokiraba oba okiraba. Illumination ng'oli mwana wa musana kyemuva tulaba nga tulwanagana tuwakanira ebintu ebitali mu makulu bye tulina. Oli ne bwakuwa ebyawandiikibwa bimeka osobola okwesiba kawandiikibwa kamu bwe kati. Oyisanga abooluganda bawakanira okubatiza, naye omusajja Yesu n'agamba nti tulina okubatizibwa okutuukiriza obutuukirivu bwonna. Eyo statement temala. Yokaana ng'agaana omubatiza era nensikalamuza kakajyawo kuliwa, kakajyawo omusajja wakumusala neddaawo okubatiza kuliwa. Nere wali bamadamu bwe bamuliisa enjiri enfu n'aginoga bw'ati omukyusa omuzaawo aleeta biri ebyawandiikibwa oli bye yamuwa owa abacwanga bye babawa. Naye ne omugamba Yesu n'abasigadde otinga kutyani nti Yesu yagambye nti nyina okubatizibwa mbatiza. Tulina okutuukiriza obutuukirivu bwonna. Kitegeeza okubatiza mukolo gwa butuukirivu. Ekyo tekimala. Nze n'ensoma Abagalatiya 3:27 nti bwe twabatizibwa mu Kristo twabatizibwa twayambala Kristo. Ekyo tekimala nti teri ayinza kumwambala nga tabatizibwa. Ekyo tekimala. Naye for the sake of okuwakana n'okukayana nettako kubatiza, nze nkyalina ekibuuzo kubatiza. Omutwe gwo gwe guliko akabuuza, si gwe olina akabuuzo. Kuliko ekizibu. Wandiba mu kizikiza. So basebo ne bannyabo eriiso omulimu gwalyo kulaba. The eye is made for seeing and for weeping. Both seeing and weeping. Eriiso likola omulimu egyo ebiri egyo, seeing, weeping. Okujjako ngo bali mukoowa bukosi buli kitundu kyomubiri kivaako ne lyebaka. Naye amaaso ge eriiso kulaba na kukaaba. So sin must first be seen before it can be wept for. Ekibi kyonna tusooka kukiraba nga tetunnaba kukikaabira. Kabaddire mwako bulungi nnyo ku liiso. Eriiso, tugambye eriiso kye kitundu ky'omubiri kye tukozesa okulaba n'okukaaba. Era ku kibi, ekibi tusooka kukiraba. Bw'omala okumanya n'olaba ekibi kyo, awo osobola okukikaabira. Tosobola kukaabira kibi ky'otannalaba. Kubanga obulumi gwe gwe bujjamu. N'owulira Katonda ate n'akuyamba n'akigaziya bw'ati n'olaba damage gy'okoze. Awo n'ojja n'owulira ennaku ku mutima n'otandika okwenenya n'ogamba bannange, kweganga owulira neeyawonya obuwonyi okuttibwa. Natambudde ntya n'empita nayiseewo ntya. Nga for example kambabuulire mu 1900
1991 nayita Kawempe n'emmundu nakati nkyewuunya bwe nayitawo n'emmundu ekino si kirooto zaali ssaawa 4 ez'emisana nempita Kawempe n'emmundu AK-47 emmundu nagijjawa nalina kitanga omuto yanywanga omwenge naye nayingira local defense kati yangwako mu kubonaabonera mu kibuga kubonaabona okungi kwe nabonaabonanga nangwako ebwayise nga ndi mu nnaku kakati taata ono nambuuza gye mbeera nze nali mumanyi ne mubuuza naye nga twawulirako sitooli yayingira local defense kati nga musajja muwaguufu anywa enjaga atunuzaako eriiso limu eddala balizibiriza ba muwaguufu muddugavu nnyo kati bwe namulaba baali bamukazaako lya ssenjiri ng'atunulanga njiri akati ne mubuulira te mbadde ndi muno mu Matugga manya mbeera wa ssenge e Matugga naye bwe nva ku ssomero mbonaabulirako ono nange ajobeera ti kaakati lumu najja e Matugga ewa ssengange we nali nsuze nansangawo yajja atamidde naga gwe naaba nkutwala senga baga totwala mwana w'abandi omwana agenda abonaabonireyo kitaawe ajjawo namugamba gwe nja kuleka nkuwe bwenyudde emiggo tebamuddamu bali abasajja abawaguufu agamba senga wange mukazi mukadde yayogeranga ekigambo nja kukusabula obunyuma obwo geza okiddemu okyogere kyokka mugenyi senga naasirika naga senjiri bannange okuzaalibwa n'oyo olemu okuzaalibwa n'omuntu naŋaanaaba kootawaana nja kukuba essasi kodduka ayogezanga kirimi munange nga naabanga bwenkankana buli omu nga ngamkuyenga ofudde neŋaaka ŋŋende enfe munange nga ntwala kumbe talina waabeera omugagga talina waabeera yasulanga mu bbaala tayina maka wadde akatono bwe kati wadde ekifugi nga wembeera wabeera wembeera mugamba munange obudde bw'okusoma butuuse nja kukuba essasi mu kutu osiriwalira kwani kusoma nze nasomawa oddanga muno okyogera n'eŋŋoma nembeera n'omusajja ntambuza mbwayise wateeka n'ateeka walinanywa omwenge n'alagira emmere bampa emmere abampadde emmere tabasasula buli omu amabanja ne bamuvuma buvumi buli watuuka senjiri oze n'ogwanako sijja guwa mmere n'obeerawo ng'omusiru bwoti ng'amagezi mwegali naye siina kyekkola ndi mu busibe bannange nga mpulira ennaku ku mutima ndi emmere y'abantu ey'obwereere ambuuza oyagala kintu kikajjo n'asikayo n'amenya n'otuula n'olya bwemusitukawo tosasudde ng'agamba genda ozibanje mu 7 bannange nempulira ennaku ekikajjo ky'omukazi kyendidde obulamu ne bumpulira nga bunnuma omutima gunnuma abantu nga ngamba oba bajja kundoga buli omu ne batandika nze nagamba ogwo toguwanga kintu ate omuvuma taliiwo asobola okukolako effujjo bane netandika kutambula na musajja bwagira tusindike emmotoka ero gye tusanze ku kkubo tugisindise emmotoka ekkirire wansi mugundi awo wansi waliwo mwangola ekkirire keti falaawo awo twagisindikanga nagamba sindika kati amaanyi nga matono emmotoka negaana yakoonanga oluggi ayinawe yalukoonanga wansi ngeno bwalusika loko nevaamu nayingira nateeka free nensindika kati bwe yagira naga akwata emmundu nandaga tibwolaba emmotoka edduka ekkirira otulisa essasi nomugamba simanyi mundu naga nkugambe ojja kutulisa essasi okola bwoti kanzigule fefe ogikwata n'oginyweza nosika okona katini otulisa essasi ntadde mugundi bannange nandaga ebintu nenkankana n'emmundu nensindika ekimotoka ekyabanga kimukkiriza okutulisa essasi nerigaana bwe yavanga munakuba oluyi n'alitulisa bwe yalitulisa nti kuba enduulu n'amaziga gange
naye nakuba ne baddukira ne bajja nti ababbi nkubye essasi mbasuuzizza emmotoka kati ne batufunirayo enkyannanyini mmotoka aga emitwalo 5. Olwo n'abawa bbeeyi nentambula nkutte ku mukono ebyokunaaba byo fembi tetwali banaabi. Byombi ekyo sikimunenyeza kubanga nange koolo eyo yali tennabakola ki yasinabakukibwako mafuta nnyo gakunaaba ng'olaba otuzzi tutono bannayuganda bangi kaakati basibo ne bannyabo anywa omwenge bwayise yeerabira omwana n'emmundu bwe yayimuka yatambula butambuzi kaakati yali anywa n'akwata bunduki yaffe nengikwata nanywa abali bwengikwata neneebaka bweti ku kimeeza n'emmundu ngenda okuzuka nga mayinja yeerabidde nti ate yazze n'omwana nga ye yagenze eri mu Angola waliwo omukwano gwe yalina oguyumba ogwagwako nga guŋaŋaali nga mwagenda oluusi ne yeesonseka. Ngenda okuzuuka nembuuza muzeeyi aliwa aga nti yagenze tikyokka ogwo ogusajja gwakulise wano n'emmundu nze badde manyi gwagenze nakufuuka te nga bambuuza omanyiyo nti yegenda gwo n'omanya n'emmundu yo togireka wano nga nkwata emmundu kyova laba Uganda is a pretender oluso omwana omuto ayisa atyawo emmundu ku poliisi y'e Kawendo nga terina afuddeyo misana ttuku nentambula naye awo nawonawona nenjiyisaawo naye kati buli wenjukira neŋŋamba kati baba kunzita ababbi baba kunkwata poliisi ebakunkwata na mundu yayimini ebintu nalowooza bingi naye wali mu kutegeera okwaliwo nga nze sifa nayo gaŋŋamba ayinza okukuba abo nga nange ndabaga ye champion nga manyi ensi yonna agikuba mukambwe yatulemesaako okwabya olumbe lulamba nga luliko abantu nga 6 nga awagadde ebiso 16 abyetimbye muno mwonna yetimbyeko ebiso ayimiridde mugeze museeko omusika ngamusaako gwenzita nga abasajja n'abakulu abantu abakulu abavudde ebuwaya ekika ky'emmamba kyonna omukulu w'ekika yaleka alangidde mulangire oyo mubbi yabba n'amabaati naye olumbe serwayaba lwa muntu ogwo. So basebo ne banyama mbadde mbagamba nti waliwo ekibi bw'okitunulako ng'omaze okiraba n'olaba size ekibi kiyina size and texture kiyina obunene kiyina omubiri gwakyo kiyina obunene osobola okiraba n'ogamba waliwo ekibi kyolowoozaako nga wakikwandugaba naliko ki oba naliko ki abakazi bonna notula nokakagawa waliwo obwana bwolaba ku kyalo okasanga kapesapesa nga kali awo nga nako wakaakirako nogamba nogamba naliko ki nakano nako nakaakirako nzijukirawo kiki ekyandiko n'owulira nga wadde tokyasobola kikola naye wagwa nnyo ng'owulira waddirira nnyo ega n'onyigira ekibi n'okikyawa nnyo n'okikola n'owulira obuzibu. So tubadde ku point eya site for sin ensonga ey'onkulu nnyo ey'okulaba ekibi. Enkya tujja genda ku ingredient ey'okubiri eya sorrow for sin. Tosubwa tugenda kulaba obulumi kubanga obwo abamu bwe balwanyisa sitaani yakuleetera okukaaba teweerumiriza kibi bw'ejjeeko omusango oke kyejjeeko kibuzeebuze kkiriza nti mukama God is fire God is good okay yogera birungi weyogerako bulungi omusumba alime kuwozaawoza kintu kisaanuuka alime kuyiwa ku mazzi ku mutima gusaanuka. Olunaku lw'enkya tugenda kulaba sorrow sin kunakuwalira ekibi bali kusoose site bw'omala okiraba toyinza kunakubalira kibi ky'otalaba era bwe tunaabimalayo nga mukomyawo discussion yammwe eri common and popular egamba
okwenenya ebibi abazadde bammwe ne bajjajja babajjajjammwe. Ombuulire zino bwogenda ozikozesa ingredients omukaaga ojja zitutera kujjajjaawo oba omulingiza n'olaba ekibi kye n'otandika okulumwa n'okyuka n'omukyukira tujja ziraba muzituteereko nga tuzimazeeyo ingredients zino omukaaga. Ebintu bino byandibadde bikulu nnyo buli muntu yenna okubiwulira era sharinga message. Waliwo gwe bagiweereza n'agamba nze tombuulira mukuye yayogedde ku mugenzi oyo gwe baweereza message eyo. Kakati abantu mulimu abantu oba mulimu mu kanisa mulimu obuwowongole bw'abantu oba kiki ng'oli kwegamba oba nga yakula atya ng'olaba omuntu mufu nnyo. Bino boogera ku repentance twogera ku kintu kirala. Kakati bw'onooyiga ddi onootegeera ddi era bw'aba yamwogeddeko nekigenda tekiyita nekitambula gye kyatambudde yonna. Kati olwo ki ekirina okukolebwa? What next? Get a cross onkomerere kubanga ekiriwo twogera kati ku repentance twogera ku kwenenya era omuntu awo yandibadde nga gwe weenenyeza. Question one negaye nze kyekyange nakimaze kati kwesigala ng'onyooka siyina musango gwonna mulala siyina nakyenkiwulirako ate abamulina bweru nze totulaga waliwo gwe basharingira naga nze saagala nakwagala bannange nali simanyi n'abantu bwe muti osobola n'okulinnya ennyonyi. Kati gwogenda okunyooka okwo onyooka yayogera ku mugenzi mpaka naabwe lwonoogenda mpaka lwonoofa. Kati all what apart from going ahead tutambule tugende mu maaso yimuka tutambule obulokozi bwe buli. When I make a mistake I repent and we go on. Kati gwe beera okwo don't concentrate on lower matters. Don't be an entity. Muve mu ebyo. Run the race that has been put before you. You have your own race. Oyina ebibi byo oyaka amaka gakutawaanya ebintu bikusumbuwa buli kyokola kyonna ojjudde obuyinike bwo oli ku nnakuyo. Therefore mbakubiriza mwenna let us repent, let us stand. Wabeerewo sight for sin. Otunuulira omutwe ebyo bya competition mubiveeko muve mu ebyo mubiveeko ebyo. I speak positively. Mba njogera gye muli siina na kyembala siina kyembabalako siina kyeŋŋamba nti ki siina kyeŋŋamba noonya followers as people think following. Nze ndi ku sustainable development. Enjiri ngibuulira n'engiteekayo ku mikutu. Bannyiniyo baligisangayo baligisangayo ali akobera wa YouTube n'agigwako n'agaana naye kibulamu kwenenya. Naye nga mbabuulira ebibi abamujja bisangawo. Twenenyanenya ebyefujja ebyo. Forgive me Lord, forgive me Father. Nsonyiwa byekonenye mukwogera mukulowooza ne mubikolo byemanyi ne byesimanyi. Tosobola kwenenya byotamanyi. Byengenda okukola mbu waliwo bebasonyiwa ebibi ebyemabega n'ebyomu maaso ebyedda byalimu kati n'ebyomu maaso. Ekyo tekisoboka. Ate ebyomu maaso n'olicognizinga otya siini. Mujja kulaba ebyo biboogerezo futures nga tuteekako ingredients zino omukaaga ate tujja zikebera zonna mu Bible. Ojja kulaba okwenenya. Oluvannyuma tulimaliriza n'omwenenyi Kayingo eyeenenya Dawudi naye yasooka byakiyaayi onsinza obutuukirivu. Bamugambye munnange oyagadde mukama munno notakukawulira nasooka sala emisango aliwo yakoze ekyo mutte mumuleete wano muteme
naye attibwe maaso agire agenda kuliwa emirundi ena amugamba yeggwe wasinza butuukirivu wasinza butuukirivu asinza ku luno ye tagenda kuliwa ena Katonda n'atumbula ekitaala lwajjira mu Zabbuli eya 5:1 ng'awulira ebintu bigenda ebintu nga 14 tujja bikulaga nga yabiwulira nga bimuvaamu nga bigenda naga nkomezaawo obulokozi nkomezaawo essanyu nkomeza nga bidduka ng'ate naffe bangi nja kugamba ebibi bimanyi bitujjako whereas people are saying nti obulokozi buli permanent teri kugwa teri kola kutya ebyo natujja bikulaga nga tukozesa ebyawandiikibwa kyenoonya revival teyinza kujja nga topiki zino tezitegeerekese revival teyinza kujja revival entuufu nga repentance entuufu ekkanisa tegikutte nga ffenna tetuyize engeri yakwetukuzaamu kwerongoosa nga tujja mu maaso ge nga bayibuli bwe yagaye naaweebwanga ekitiibwa eri buli muntu yenna nsemberera kati olw'okuba yakuweebwa kitiibwa kyekiseera ffenna okwerongoosa okwenenya okwetukuza bw'owulira recognition of sin sight tofuluma nnyumba yo tofuluma tomanye lwaki Katonda agamba okuteekateeka bayibuli ega talina ssanyu lyasanyukira mu bikufiira mu bibi bye Katonda takonvinsingibwa na mirimu mingi gye mukoze okufuba kw'omwoyo okufuba kw'emikono n'amaziga agajja ennyo byonna ebyo tebijjawo bibi naye omulokozi yabijjawo ayita mu zino ingredients 6 n'akumulisaako siiniyo n'okkiriza kyova olaba tuyina false conversion ku crusade tubagamba jangu ojja kufuna omukyala tubaterawo ebyana ebiwala ebiyimba obulungi notunuulira akaana nga kaana kawala kabulaka kalina simayiro kalina kavina kakayimba akaloboozi noga my god noga munalokoka nze mbubasimba mbubasimba bwana bubuno bwana bwange gavulenzi ne gajjala omwana igajja gamba nsinga nze ndokose kyaki ezine zijjula akati ne mwewaana nze kyaki ewaffe ejjodde kyaki false conversion bo balokose birala wabagambye bawala abamu mukola tebabasasula bwonoolokoka bajja kusasula nagankangezeeko nga bwe babagamba era mubasamize tambulako ojja kufiira mu mbeera n'atambulirako mu kyaki nga bwatambulira kakati abo Yesu bamubuuza ekitegeeza abalokoka be batono teyakimenyawo yagamba ekkubo funda n'abalira babatono era n'atugamba struggle for the narrow gate. The gate is narrow and those who see the narrow gate are few in number. Bwagamba few abakitegeeza baana bayine munye bachamira wakabaka nabe munyenye bachamira wakabaka kamba bulire yagamba abalira babatono kati mufe mbyo kwewana mu 10 false conversion. Tubulire enjiri omuntu awulire ekibi ku mutima ng'awulira ayonoonye nnyo ajje nga yeetowaziza nze kulokoka tumwatuze ebibi bye in fact okwatuza tumugayidinge tumugayidinge kubanga abamu babulwa ekyokukola abamu ku Stefano yababuulira bwe babulwa ekyokukola balonda mayinja obamulisiza ekibi naye osobola bagayidinga mwenenye ne Pawulo yakyogera Petero repent mwenenye ekibi kyammwe naye enjiri ya crusade esinga tetutwalayo kwenenya ekibi ate nga kyekyantute crusade yasooka yali mu repent zabangako amaziga nolaba oli wajjanga akaaba nolaba omuntu ngazze mu maaso ga Mukama waffe okulokoka ng'akaaba abasooka ebibbo omwana yayimba oluyimba
bwe nawulira saagaana neŋŋonda nenfukamira wansi nga nkaaba neneenenya ebibi nga ntidde. Wegamba ojja eri Kristo ng'owulira ako kwe kulokoka. Naye kuno okwaffe okwekivubuka, kuno okwokulokokera ku bazadde bo, okwatwala tugende jangu tusabeko, mukyaleeko mu kyaki yewaffe, mujje baneiba, mujje mbatwale mbapakire. Ebyo byonna ogw'omudido ogw'okugunduuka kwonna bijja kutuuka nga biraga reality gyeri. Mikwano gyange, njagala kusabako nammwe. Taata, mu linnya lya Yesu nkwegayiridde mulisa ku bibi byaffe, tuleme okuwummula nabyo, tuleme okwebaka nabyo, tuleme okufa nga tetubyenenyezza. Totuganya kabaka w'abakabaka. Let there be sight for sin. Taata, nkwegayiridde otuyambe bwe tumala obbiraba ne twenenya. Bayibuli egambye oddiramu abantu 10,000. Tubeere mu 10,000 z'abantu abaddiddwamu ebibi byabwe, abalongooseddwa. Wagambe ekkanisa 7 nti repent, mwenenye. Obaawo gw'ogamba mbu olw'okuba teyayagala kwenenya ndimusuula ku kiriri n'abo be yayendanga nabo. Tukwegayiridde ekkanisa gyagazisa okwenenya. Tuyambe okwenenya Mukama, tuyambe tukkirize mu maaso go, twetukulize, twerongooseze ng'omulongoosa w'effeeza ne zaabu n'effeeza bw'agitukuza n'agimalamu amasengere bw'otoba otwerongooseza. Totuggalira, kwegayiridde ebibi bitwale, bitugjeeko, bigattibwe ku musaalaba. Twawule ku bibi byaffe ng'obugwanjuba bwawukana n'obuvanjuba. Otulongoose, tetusobola kwenaaza munda mu bikompe. Bwabugamba tunaazaako kungulu, kungulu tusobola, naye munda tetusobola. Tunaaze munda, otulongoose. Byonna Taata mbisabye nga nzikiriza okuyita mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe. Amina. Amen. God bless you. Tusikana olunaku lw'enkya. Abawagizi baffe tokoowa, tebeerabira olukuŋŋaana lw'abafumbo ka Zoom bagiyita batya kozi ke tutambuzaako linki, tugenda tugitambuza. Mwetabe mu lukuŋŋaana lw'abafumbo, tubeerako ku Zoom. Facebook tutumanya obeera kinaasoboka, tubitetenkanya. Misana network ebambi, naye tujja kubeerako olunaku lw'enkya olusubwa tukoma Lwakutaano. Tujja kugalawo n'omusumba Mukabi. Enkya tulina Lady of Experience yagenda otukwatamu, tumaliza n'ebibuuzo eby'essaawa ennyingi ne tudisikasinga. Tunyumirwa. Omutwe gwaffe baguyita closing the gap. N'olwekyo enkya mubeereeko. Simu zaffe ziri 0755 84 35 84. MTN eri 0775 440 882. God bless you.